katonda byayagala okuwa, waliwo katonda kyayagala okufuula, waliwo level kwayagala okutwala. Start to rise. Oteekwa okuba n'ensonga entuufu lwaki oyagala katonda. You must have the right reasons for your loving God. Bw'otoomena nsonga ntuufu, if you don't have the right reasons, teweewunyanga ng'olunaku lumu katonda tokyamwagala. Never be surprised when you find yourself not in love with God anymore. Kubanga okwagala kwo wali okwesigamiza ku nsonga ezitaali ntuufu. Because you had relied your love on unjust reasons. Bassebo ne bannyabo, so ladies and gentlemen, ensonga enkulu etteeka okutwagazisa katonda. The primary cardinal reason why we would love God, kubanga yatwagala. It's because he loved us. Tumwagala kubanga yatwagala. We should love him because he loved us. Yatwagala nga bwe tuli. He loved us as we are. Yatwagala tukyalina boonoonyi. As we were still sinners. Naye n'atwagala. But he loved us.